buli mwaka abasiraamu abahamadiya wano mu ggwanga babeera n'olukungaana lw'abavubuka olugendererwa mu okwongera okusomesa emirembe mu bo nga n'olwa mwaka guno lubadde ku kitebe ky'abasiraamu abahamadiya wandegeya. And this is the training. Olukungaana luno lwetabiddwako ebikongo eby'enjawulo okuva mu gavumenti eya wakati ne gavumenti ey'emmengo era nga abavubuka abasome mu 10 be beetabye mu lukungaana luno. Minisita w'ebyettaka Judith Nabakooba yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno era ng'akalaatidde abasiraamu bulijjo okwogeranga n'abavubuka okulaba nga tebenyigira mu bikolwa by'obumenyi bw'amateeka olwo basobole okukuuma emirembe mu ggwanga. Kye twewale nnyo okulaba nti tutematema mu bintu byaffe. Buli lwe tubitematemamu olwo weesanga olyajaga muno bamuwadde kinene ono kitono. Weesange nga challenginga ne decision yo gye wakola ne bw'oba nga wagiwandiika. Kale tufube okulaba nti tuteekawo embeera ne famire okutuulanga. Akulira abasiraamu abahamadiya mu ggwanga Sheikh Muhammad Al Khairi Amil akubiriza abasiraamu bulijjo okuteeseganyanga nabwe bafunyemu obutakkaanya olw'emirembe gyeyongera okubukala mu ggwanga. If today that war stops after almost 2.5 years, who is the winner, who is the loser? On both sides, look at the human casualties. Look at the anarchy. Omulamuzi yaumula Moses Waiswa ajukiza abazadde okwongera okufaayo ennyo eri abaana baabwe nga babakuliza mu ddiini n'empisa kyongera okukuuma emirembe mu ggwanga. Tulaba abazadde abasinga tubagamba ebintu by'emirembe n'empisa bitandikira waki? Omwana buli lw'omuyigiriza ekintu n'akitegeera tetugenda kusanga buzibu mu ki? Mu lukungaana lwe lumu mubaddemu n'okusibulula baddu ba Allah. Mu mbeera yemu abasiraamu bakubiriziddwa okunyikira okusabira bannaabwe mu kiseera kino ng'omwezi omutukuvu guggwako era nga bino byogereddwa mu ddwayo okusibulukuka ebulugu mu maka ga Ambassador Professor Badru Kateregga. N'olwekyo tubeere n'amazima tuleme kubeera bakumpanya. Twekumpanya kuno ku nsi ate ne tukumpanya n'abo abaafa. N'olwekyo nsaba Allah ow'ekisa aberenga akuuma abantu ffenna nga tuli balamu. Mu kiseera kye kimu abasikawutu beebazizza Professor Kateregga olw'okukola obuteebalira naddala mu kiseera kino ng'ebintu by'abasikawutu byadde byagala okubbibwa. Professor Ambassador Kateregga ategeezezza nti okusomezebwa kwe balina nga abasikawutu kungi era nga mu kiseera kino kyetaagisa omuntu yenna okubeera n'omutima ogw'eggwanga okuviira ddala mu baana. Because scouting is basically a youth movement. N'olwekyo ate youth atandika nga akyali muto. So tulina okuddayo okukiruka nga bwe kyali n'okubeenenyezaako ebitatambula bulungi Allah abaddiremu era Allah abasonyiwe. Bannange bakadde baffe bayita mu bingi okuba nga tubeera kye tuli olwaleero. Kitaawe asobola okuba nga yakubako essimu ku ssomero n'atuuka okulimba naye ng'okulimba okwo okuli mu mubonereso olwaleero naye nga yali alimbira ggwe budala yali alimbira ggwe ssula osobole okusoma obeere mu bulamu obulungi. Kuba ate kati osanga bantu byabadde bakola after Ramadan nga buli omu addayo ku bibye. Nze ndowooza tukole ki? Ffenna tuluubirire jjana tugoberere bye tubaddeko.